okuzaala omwana kibeera tasanyu so kiba kintu kirungi olunaku olungi twafunayo nga bana olunaku olungi 4 5 abasawo abakola omulimu ogwo balinga bameka abakuyambako mu process y'okuzaala tubeera tiimu nnene nnyo eriko midwife esobola kubako n'oyagenda kwesizinga omwana eriko doctor eriko theatre assistant eriko n'anesthetist oyazirisa so tuba bangi eriko n'oyali mu kulongosa theatre nebeerako n'oyali mu kuzooza tuba bangi kubeeraweera kuba ebintu ebimu tetusobola maama wabajja waliyo ebintu ebimu byajja nabyo ebyetegesebwa maybe yagulidde omwana w'obugoye ebyo nabyo katugeze singa abantu bajja nga balinga 10 nga bali basuuka mu 10 musobola okubahandolinga abantu abagenda okuzaala no we are able tusobolera obusobozi buli bungi abasoba mu 10 tusobolera ddala bino ddwaliro era kyetwatendekera okukola era kyoba baligulawo omulimu gwaffe Namutema Community Hospital nze midwife Marion nga kola ku byokuzaalisa n'abaana okubalabirira mbaniriza mwenna abakazi b'embuto n'abayagala abali mu process eyo ogenda dufuna oba abatali ready right now naye bajja kuba ready in future mujje wano muzaalire wano tulina keya nnungi tulabirira abantu tujja making sure nti n'oli bulungi n'omwana wo ng'ali bulungi mugende waka nga muli basanyufu so mbaniriza mwenna bwe kyotandika okukola wali ozaalisizaako batwiniza abalongo yes bamirundi ng'emeka babiri like balongo bagamba babiri abalongo twins I can't count unless you go into the register baliringa abantu abakazi bazaala obadde otya talina balongo talina balongo sinaba kufuna balongo bazaala bali bajja bo bangi kale tweyanziza tubaire ni musawo Marion midwife gwe tubaire naye yatwinunula nti erwaliro lyaibwe buli lunaku bafuna abantu nga 4 abaidde okuzaala aye obusobozi balinabo basobola n'okuba nga basobola okukola ku bantu abasoba mu 10 abakyala ababaidde okukola kyaba baidde okuzaala kale bali awo ekitegeeza nti abakazi abanaye baidde okuzaala ngaye balina obusobozi obusoba mu bantu 10 oba abakyala 10 awo babanga bali kuseerebwa mubaga emirimu baide abenga ali bize saawa binanga ali bize ekitegeeza nti abasada tulina okola ogwaife ogw'okubona nti abakyala bafuna amabunda bazaale oli kukibona emiwo gitamu kase tulina ki amalwaliro galiwo nga Namutumba Community Hospital basobola okuba nga babaidde ndaba baterera bulungi kale tweyanziza ino